Olunaku lw'eggulo mu lukiiko lwa Buganda olutuuziddwa ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo, Kabalirina wa Buganda Charles Peter Mayiga yategeeza Obuganda nga Ssaabasajja Kabaka wamu naye nga Katikkiro nga bwe batamanyi ku nsinkano y'abataka abakulu ab'obusolya gye balimu n'omukulembeze w'eggwanga ng'eno yaliwo ssabbiiti ewedde mu maka g'omukulembeze Entebbe. Enteekateeka zino Oweekitiibwa Kasakyabuuza nti Katikkiro batazimanyiiko teziyinza kuleetera Obuganda obuzibu, kisobokera ddala. Nze sibimanyi. Omukulubiriza w'abataka gwe mbadde njogera naye nga naye tabimanyi. Omukulubiriza w'abataka nga tabimanyi. Omukubiriza w'abataka omutaka namwama nga tabimanyi. Ensinkano eno y'abataka abakulu ab'obusolya wamu n'omukulembeze w'eggwanga bukyanga ebaweze b'Obuganda omutwe ng'ebibuuzo bingi bikyali mu ddiiro ebitannaba kuddibwamu. Kino kiwaliza abakulembeze abavubuka mu Buganda nga bakulembeddwamu Kakeeto Huntington Selemba, ono ssentebe wa Nkobazambogo mu ggwanga okutuuza olukungaana lw'abannamawulire lwe batuuzizza ku ssettendekero w'e Makerere era nga nabo bavuddeyo ne beemulugunya ku nsonga z'abataka mu Buganda abaagenda okusinkana omukulembeze w'eggwanga Entebbe n'atuuka n'okubagulira ettaka kwe banaazimba ekkakkalabizo lyabwe. Muwandiika okwemulugunya ku nsonga eyo era ffe tukutteko nnyo ku mitima gyaffe. Olunaku lw'ejjo mu lukiiko lwa Buganda olwatudde ku Bulange Mmengo, Katikkiro yategeezezza bulungi nti enteekateeka ezo ezigenda mu maaso wakati w'omukulembeze w'eggwanga ne bajjajja abakulu abataka ab'obusolya, enteekateeka ezo Obwakabaka bwa Buganda tebuzimanyiiko. Bafune we bayinza okugula ettaka bateekeko ekkakkalabizo. Ekintu ekyo tetukiwagira nga Nkobazambogo. Abakulembeze b'abavubuka bano bagamba nga bwe batasobola kwesuulirayo gwa Nnaggamba ng'ensonga zino ez'abataka zizze mu Buganda, bwe batyo ne bavumirira abataka abakulu ab'obusolya nti ekikolwa kino kye baakola nga bwe kitaali kituufu, kye bagambye nti bano baagala kuseerebya nnono ya Buganda. Manyi bulungi Ssaabasajja Kabaka ye Ssaabataka. Buli jjajjaffe abajjajja abataka ab'obusolya amaanyi gaabwe n'obukulu bwabwe bonna babujja eri Ssaabasajja Kabaka, nabo obuvunaanyizibwa obwo abubagabanyizibwako ne bafunako ate n'abawa ekikola ki eky'okukola. Era ffe ng'abakulembeze b'abavubuka mu Buganda tetugenda kukkiriziganya na kikolwa kino, era abantu abeetaba mu nteekateeka eyo tuli beetegevu era tugenda kubaboola, tetugenda kutambula nammwe kubanga tetusobola kukkiriza muntu yenna agenda kujja kutaataaganya ki nnamulondo. Nti Augustine Kizito Mutumba yagenze okusinkana President Museveni, wonna woteerako nti omutaka Augustine Kizito Mutumba yagenze okusisinkana President Museveni amuwe ettaka ng'ate tukimanyi ye gwe omutaka. Omuntu wekimuyisa omutaka kuba na ttaka, era buli omu ku baagenzeyo ayina ettaka, tetuyinza kubasonyiwa. Mukina abavubuka bano bagamba nti ekyabataka okusinkana omukulembeze w'eggwanga kyandiba nga omukulembeze w'eggwanga ayagala kwawula mu masiga Buganda kwetambulira. Bwe tutabeere bannamwatulira banaitwandizuuku kenkya nga tetulina butaka. Twandizuuku kenkya nga tetulina mutaka. President Museveni, wonna woteerako nti omutaka Augustine Kizito Mutumba yagenze okusisinkana President Museveni amuwe ettaka ng'ate tukimanyi ye gwe omutaka. Omuntu wekimuyisa omutaka kuba na ttaka. Bwe batyo abavubuka no bwe bamu bwe bategeeza Obuganda nga bwe bandyebuzizza ennyo ku nsinkano eno kuba nti teyayita mu mitendera yadde n'ogumu. Bano bagamba nti Obwakabaka obanja gavumenti ensimbi nnyingi era beebuuza nti lwaki omukulembeze w'eggwanga tasooka kusasula Bwakabaka nsimbi zino okusinga okusinkana abataka mu bukyamu. Jjajja, singa ensimbi Obwakabaka bwe zaali zibanja gavumenti singa bwasasula, ze ndowooza nti ensimbi ezo ze tubanja gavumenti zandi tuyambyeko okulaba nti tugula ebintu bino bajjajjaffe bakola ki gye beetaaga. Ezo tezinnasasulwa ate omuntu atulage nti ali mu kutuwa, ze ndowooza kuba kusaaga. Abakulembeze b'abavubuka wano mu Buganda wano bakalaatidde abavubuka bonna okwongera okwagala ebika byabwe wamu n'okulaba nga batambulira mu nnambika entuufu. Nkobazambogo n'abavubuka ba Buganda mwenna, abazzukulu ab'enjawulo okuva mu bika eby'enjawulo, enteekateeka zino ezigenda mu maaso tezibakanga, wabula ffe tuli bagumu era twongere okwagala ebika byaffe n'okulaba nti tutambulira mu kulungamizibwa okutuufu. Karoli Nakibuule, TV, Amasukulu. Buganda nga tujjukira nnyo bajjajja baffe.
abafi lire si ya fe.